Osi byote munnange. Bulonjo ogamba otyo. Mwe bali emikolo. Bwejetyo. Tutulina mutawane emikolo gyawedde. Mm-hmm. Tabadde tusabira tatange the late Tamale Mirundi sini ya bambi. Okay. Yabadde birthday atenga I birthday yange kuba batuzaala olunaku lwerumu. Yabiri mutano November. Mm. Era birthday yasemba yo twagicelebratinga. Era abaaliwo baaliwo bambi. So this time your birthday yasose nga taliwo. Atenga yawezezo emyezi esatu nga taliwo because ya fa August nga 13. Netumuzika August nga 18. Mm. So nebaza nnyo bonna bambi abaze family ya fe. Bagaga, ba mikwano, abenganda, ba mawulire mwena. Mm. Era neto nanti mwebambi temwasobola kubaawo. Baka mabanga ba Spark TV. Netu cha ine mikolo minji, tucha atambula fene chocho. Atenga gwensu nche, mwena chitetu wali. Atenga chocho nchetu ondela bambi. Mm. I think, mkulu ingeli jetu wa ina abantu banji, I thought the message had reached to very many people. Mm. Uye mikolo nga uobimanyi. Mm. Antu mbina banji. So at times message bambi tetu kanenga mbetu ondela. Mm. Next time we shall koze mikolo tucha ina minji tu ino kwanjula kwange tu ine mbaga tu ino kuchara kwange. Mm. I think this or next year okogeze n'ogambo kuchara kwa mwe mucha kuina. Mm. Ato okokwe twalabe mabega ko banaitamali yali video shoot. Okay. Nali shooting anomana bamita mwala bamita Bridget Mazo luimba. Okay. She's a very, very, very promising young lady. Mm. Okay. So try to call her rehearsals only in Baribambi. Mm. But abantu buli webandaba muchintu, they think it is always, it is always, it is always. And people have to talk. I'm the news. And the news is me. Okay. Abantu abasinga bakitwala nombo kwali kuchalako. Netugamba nayo kuchala nekubula yo wa family nomu. Mm. Nekubula ko boys dormitory yoka. Mm. Kastweda techosoboka. Mm. Kwanga kati ya wandi badewa bagaga anga kumi. Kukuchara. Kukuchara. Bagaga anga ni nanti. Kole koko listi ya bagaga wosu vila kumi. Haa, chibaba gaga cheyonge. Malawa nukogero umu gaga ungo liya kubaye simu. Haka kana luachi okuragana nako. Okay. Haka kana tula. Haba na Uganda etabuse. Mm. Buli omu habi rena bagaga ve chibaba gaga cheyonge. Diso. Mm. Sijabba menya. Sijabba menya. Sijabba menya. Okay. Mm. Kakati away from that video shoot abantu abamje baloza anti mikolo nzene ntegera na abalala ne baloza mikolo bichi bichi bichi. Mm. Away from that aba tubadde tushali ku mukolo. Omukolo badde tubuli abadde birthday kwabadde kujukira mugenzi ku celebrating abulamu kyabadde ki. Ngeri jyo tabadde yo. Kwabadde kujukira mugenzi nga bwe natandisa. Mm. Atenga birthday yange. Mm. So kusaba kwa abaddewo netusaba. Mm. Kwebaza Katonda bye yakola. Mm. Naye nti si buli kiseera nti tulina kubeera mu nnaku. Mm. Kitegeera. Mm. Sawa ekiseera ky'ennaku kyaliwo. Mm. Ekyokungubaga kyaliwo. Ekyokukaaba n'okwaziirana kyaliwo. Kati ekiseera kye tuliko kyakutambula nti nga tulaba nti omugenzi bye yayagala naddala okumusabira n'okujjukira emirimu gye. N'okusembeza egyo egyali emikwano gye okugiraga nti twasiima byonna bye baatukolera bye byabadde mu lunaku olwo. Above all, n'okujjukira olunaku lwe yali yazaalibwa. Okay. Kwa era singa teyazaalibwa tetwane mulabyeko. Mm. Nga Yesu Kristu bw'alina Christmas naye alina 25 November. Mm. Yes, era tujjukiranga omyaka buli every year. Mm. Tujja kubeera nayo n'okusaba. Okay, lwaki okusaba kwabaddeko family emu yokka, family endala tetwazirabye, n'abooluganda abalala tetwabalabyewo. Abantu bonna baayitibwa okujja kw'abantu kiri eribbo. Mm. Kitegeera. Abantu babeera n'ebyokkola, abantu babeera n'emirimu, era sina bafamire bokka nti abamu abafamire tebasobodde kujja. N'abantu abamu bambi betwayita era tebasobola olw'emirimu. Bintu binyinyi ebigenda mu maaso, waliwo abalina abalwadde. Mm. Waliwo abakima abaana ku masomero, abaana bawummudde. Waliwo abali ebweru w'eggwanga. Mm. Kitegeera abatambulamu. Mm. Ebintu binyinyi ebihappeninga mu nsi. So ekyokujja ekyobutajja tusobola kinyinyiza muntu because we had abantu babadde bangi nnyo. Mm. Actually nze siwala nakujjukira bazze.
because we had a lot of people. Actually, abantu, it's very rare that you may actually get them to omuntu amazo kufa and then mufuna that turn up. So turn up yabadde nungi nyo abantu asobodde kujja bali jjo olulala kwa okusaba tekukomi. Okay. Omwaka ogujja tuyinayo okusaba n'omwaka ogujja n'omwaka ogujja n'omwaka ogujja. Abantu abamba babibangeseza nti mucha temunatereera n'abantu bali abalala ku buli bukiripu obwatambula social media. Ebyo byabwe sibimanyiko. Nga byo byaterera. Ati ebyo byabwe sibimanyiko. Sige kunga abantu abamu bagamba bibani abagamba. Izo kuba aba social media bagamba. Ebyo sibimanyiko. Nti temunaterera ne family. Nze sagala kubyogera ko kubanga nze sinsiri mukuru wa family. Ukitegere nze sinza kulira family. Kati ebyo bibuzo byombuza byanyu. Kulira family bwonna. Sanga bona musinka nona bimubuza byisibyange zebyange bya mukoro gwe nategese. Gwa gutegese. Ee mukoro nzo ya gutegese. Gwa watade mu akasente. Nze yatade mu sente. Julia, watade mu sente mmekera wazijewa. Nina abagaga bange. Above all nkoze emikwano nganzo. Nina abantu abanzikiriza. My life is documented. People know when Natandi kira nespark TV. Ila mwa banzimbi. Chovula go onku vile sema. Ochima inzena kuzimba sema. Ono, ine graduation yangu wanzija kwa interview. Kati gobu onku vile sema. Kwa interview. Na ya tu mwalabu onku vila. Matu wama tusanze onawawe. Yeah. Kati gotula ansolo kuyi samwe gali. Yoyina onku vila. Bambi ne kuyi samwe gali. Ila nche tondela. Ne waluwebi sira. Nganange bintu bintabu seko. Ochisegira. Nadala kati bibisere nali mazo kufirwa my dad. I had a lot of stress. I knew. Kati bambi kati atibwe tonyigira. Osegera kati goga junior wa February bwakola ki kati goba ito omukwa. Tumuntu amba koma ku interview. No mu interview naduka nateka yo lwakwetaze. They don't have that friendship. Ndobera ne kizibu tajja. Tajja. Ne kati gwe nakulaba ku graduation niwe tubadde n'ebizibu ze tetukusasula ojja ne wano n'otwala interview tetukusasudde okisegera. So bambi nkwebaza. You have been there. Kati gwomanyi wawe natandikira wanda banga sina motoke ne mayinja ku graduation wa kakati munange I give you respect. Era gunga ati junior njagala kujja kukola ko interview nga nina obudde gajawo nsange bambi waliwo ate bambi besitasobola kikolera kubanga nabo tebakyenkoledde. They just using me. So wataddemu bumiliyoni nga bumeka? Omukolo roughly twakozesezza emiliyoni nga asatu because twabadde n'abantu bangi. Roughly nebaza nnyo mwami Amin yampe emiliyoni. Amin? Yeah. Mwami bamuyita Amin ye patron wa boys dormitory. Amin is a very rich person. Yeah, kufunira mbu abachala. Yampe million 10 bambi. Nebaza nyo family ya fe baba Hamu ne baba Yasini family ya fe era mama yabaddewo mbebaza nyo. Ya been there for us. Mwami SK Mbuga mchala dija namyalo bane banji. Bakulu okuva mu state house babaddewo muzayi beyakulanga nabo. Mchala Fiona Balunda, kwa sagaja jino najiri mstate ya usa, tuwala ba RDC vod na mama, first deputy prime minister, ya kudewo mkolo mama Rebecca Kadaga, ya kudewo ati mchala na miyalo, na kutuwa ba demba nene voka ba gaga, shige, so junior tacha alioli, junior kati alimifana nchi achitawe, yele tutamale mirondi sini. Amantu wamu kibuziba wulidde okukkiriza kibazibu walidde bakyalina illusions mu mutwe junior kati ye senior aliwo. The more you accept it very fast tujja kutambula. Bwoba okyali mu ntalo kwebuzaabuza be there yose sigale etambula. Obusika banaabukuwa mukwano. Ne mu bulamu bwange saagala nga ko sirowooza nkukubeera musika. Kwa nsikirechi. Chizimbe. Gwara weke chizimbe. Pulichimuta tanga ya fachi gafi. Kati nsikirechi. Basi kira masai. Which I even don't want. My whole life. When my dad. Nzo tatu angebe yande kero kora ambi mani. Kwa nabiranga na ye. Irane na kuntono nyonga buzayo. Katono kufa. Every day I used to go to the hospital. We used to talk.
Sao chile tatange ya fata yogira. Ya faa yogira, ya faa tegira. Nga yogira bulungi. Ila ni interview jia seba yuko lambula muyari ya defending us. Walu wa waliwa ganti nilali ya seteze duali. Yari kubiyuma na teme isabu bino. Ila uba waliwa kakura tatange nganyeza when you play with me. Nga utuga na yu mwana, my father could defend me. Yangaga tata we, nze wakere wa tatange okundo opa. Uo malavudi. Kabuli chenina kula nga nachikula nga muli nyari ya tenga achimanyi. Ntalo tuwaziruwa nangabu. Nse nine ntalo zenina muka kanyiza nene ye unya. Nga ze negosieta. Yaba neba kama wafendo za tukwatewa. Chowa walibo naba kuruba manyi. Saba na bila kwe. Saka wala bakati. Mbamba. I've been moving with them. Yeah. So. If you see me in tubi yangi. Ile waba yabi doo zanti. Obusika bwe nina bwe nasigaza kulaba nti familia ya feyo na itambula baganda bange batambula basoma tatange yaleka baganda bange ababa mama balada kulaba nti bambi basigala obulamu buta owa masa ali kuchiji jali yatelela mamu yamba tende dokita wa masa. Manyo mbuze bibuzo nga size gwe. Ijuni ya mfamile yo gwe sinia. Ila angabo yogena. Gwe sinia gwe tuino buza. Nti mama na muando ya vayo ka odio nekaliki nganga akaba. Na yoi nene ambaye. Elomu. Ate elomu kubida. Katila yoweke. Zatua hili. Kusokola nga mwe bigambo. Kati mbobi sokola mula enono watu. Yoi nene ambaye. Enambaye wajimpako. Mjaji kusindiki elomu kubida. Ok. Kakati mama. Tata aitelo. Manyi mneba agamba goli. Aitelo. Malia ya gamba ya iPhone. Please. Sagara kum. Tatubi ogela kum. Discussion yenu. Aneda katika. Sagara ombuze manyaga abantu. Ok. Njagara. Ebele yangi. Because wanambuza abantu wabatali yo. Chijarabi kabubi. Okay. Nze wenzija mkamela neyo gira kuhunga. So. Sagara bambi ombuze manyaga abantu. Gundi ya gamba wate. Ate. Kato ino kudaye uwe. Tusa kumbuza mwata. Wabaso nyu wabo nabo naba kumanyira. Naba kuisamu. Egari yao. I honestly want to tell you this. I forgive everybody. From the bottom of my heart. I honestly want to tell you this. I'm a Christian. Okay. I forgive everybody. And me, I work with everybody. Me, you know me. Okay. Na so nyu wabuli muntu. Yena eyanjogerako ekitufu n'ekikyamu. Yena bambi era nze sinyiga. Onganya okwogera amanya nene kankaka wa musonyiwa. Kubye yayogera byonna. Nasonyiwa kankaka. Era kankaka tabere iyo nalowooza temwinako obuzibu. Kyogena musu nga kasukubo yali namusonyiwa ku bintu bisatu. Namusonyiwa ku bintu bisatu. Namusonyiwa olw'okuba nti yali mukwano gwa tata wange. Okay. Buli muntu tata wange gwe yakwatagananga naye mu ekitiibwa. Era bonna ababaddeko ku mukolo ogwo. They are all my father's friends. Kwa kitange kyeyandeko okukola. Ffenna ebintu tubiraba mu ngeri ya njawulo. Ate ffenna tetulina kulowooza kyekimu. Sigira. Nesaawo enfu ebeerako entuufu. So mu byonna bye yayogera bambi, musonyiwa. Kubanga ye yali endowooza ye. Okay. So bambi mwami kankaka bw'omulaba, talowooza nti bambi Junior yanyiiga oba omuntu yenna. Taluza nti na munyigira not at all. Okay. Ngatuma liliza alini skini munange. Songa zo inachozogerako. Lero ba mwalaini nze mu koti ngabantu abasinga baze free alien bamanyi bagenda muta. Naye tulabye azizayo azidizidwayo pakanga abili mu munana. Alien skini mu